Omanya bampita Kasande Marion. Ngali mutunzi wa dduuka ekyebando. Bizinensi y'edduuka ngimaze emyaka etaano. Mu kusooka ng'omuntu asobola otandika n'akakadde nga kamu kitundu. Naye kati ekikyata kyasoboka ebintu byeddabolinga. Kati alina atandika nga n'obukadde busatu. Kuba luli ekiro ya sukaali twali tugigula 12,000 tugisuubula 12,000 nga mu 2 ne tugitunda 13,000. Kati tugisuubula 13,400 ne tugitunda 14,000. Kitegeeza buli kiro oli yako lukaaga. Lukaaga oba 4. Nkasooka nze omulamu nga mwezi jjukira nga buli kiro olumu ogifunako nusu 4. Ate nga kasawo jjukira kalina omulamu omwezi landiroodi abanja renti. Yo batumbuulira ebyo nti ebintu byalinnya. Nze nakyolale nali njagala okubeera mu bizinensi ey'edduuka olw'okuba nali njagala okubeerawo nga buli kadde mba nkola sinti mba ntudde. Ebirungi byenfuna mu bizinensi y'edduuka nti nfunyemu emikwano. Nenfunamu n'ekyokulya n'ekyokunywa. Era twakolayo ne branch endala era mwenyini mu kyebando muna around. Ebbeeyi y'ebintu bigeibadde bitumanyi nnyo ebisinga okukozesebwa ate nga bibadde biwaganya abantu. Ebbeeyi y'ebintu sitiiru ekyeyongera naye okugyako sabbuuni gwe basazeeko akatonotono naye era ekyali waggulu. Sukaali ali mu mmeka? Kati sukaali tumusuubula 13,400 ne tumutunda 13,836. Sabbuuni tumusuubula nusu 6 ne tumutunda 6,400. Butto kati liita tugisuubula nusu 8,700. Kati ne tugitunda nusu 9. Amagezi abavubuka gembawa nti balina okwewaayo bakole gino emirimu kuba kati emirimu gya office mitono kati abasomi be bangi. Ekisooka mu byonna, omuntu okubeera n'edduuka n'abeera successful alina okubeera mukeekereza kuba ebintu kati tebikyaliko kasente. N'ekirala alina okuba ng'ayogera bulungi eri ba kasitoma kuba kati competition nnyingi. Onaayogera obubi naye n'omuvuma ajja agenda ewa neighbor. N'ekirala omuntu okubeera n'edduuka ne libeerawo nga liwangadde alina okubeera ne varieties ez'abantu byonna bye baagala kuba tugeze omuntu waana aba ayagala butto ng'oyo n'agenda olaba nga tomulina ne waba nga ajja kwagala omuceere biki byonna ajja agamba kanzikirire ew'oli kuba y'alina butto ngulira eddala lumu eyo. N'ekirala alina n'okuuma obudde n'abeerawo mu taimu entuufu tugeze okukeera n'akeera nnyo such that bakasitoma baba tebabulankana kuba of course bw'ojja nga ssaawa 5 4 bakasitoma baba baagala esukaali ku makya abo bonna baba bakuyiseeko. N'ekirala obwesigwa kuba nze ndi mukozi kati oba tosobola kubba boosi wo ebizinensi n'ebeerawo. Kusomoozebwa kwe tulina mu bizinensi buli muntu ajja n'embeera ze. Oli ayinza okujja ng'akulaga nti ebbeeyi gye tusuubula gy'ayagala akole ki agulireko. Ekirala eky'okusoomoozebwa ekiri mu bizinensi ye competition ey'amaanyi, bakasitoma batono abagula ebintu. Sijja tumirako ntumirako jjajja wange Rwanda Muzeegemye George, ne ntumirako anti wange ne ntumirako ne sista wange Gayaza Kamukama Agnes,
Nentumira ko ne brother wange wane chebando then adanda naho. Ah nentumira ko ne sister wange msumenta femia. Ah nentumira ko ne jaja wangu mchala aida na abirie e Rwanda. Ah nentumira ko ne mikwano jange jonna. Nentumira ko ne senga wange babirie Nora.